Gabo Omusaayi musaza kya Dondo kuyingidde onaku olwokutaano era olwaliro abaddu ba Allah Abaisiraamu okuva Muzikiti egy'enjawulo egiri musaza kya Dondo bajjumbidde enteekateeka eno. Enteekateeka eno egenda eyindira masaza ga Ssaabasajja Kabaka n'ekigendererwa eky'okutaasa abafulebula ly'omusaayi. Omukolo gw'okugaba omusaayi omukulu olwaliro gubadde ku Muzikiti wa Ndegeya era amyuka Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Ibrahim Ntanda yabadde omugabi omukulu. Sheikh Ntanda atendereza beeno olw'okwenyigira mu nteekateeka ez'ebyobulamu ezigendereddwamu okutaasa obulamu bw'abantu. Muwulidde emirundi mingi nnyo okulwalirira abasikoseels. Tumuwulidde alwalirira obulwadde bwa mukenenya. Tumuwulidde ng'alwalirira omusaayi nga bwe tukiriko olwaleero abantu bakuŋŋaanye omusaayi. Enkulaakulana mu byonna tumwebaza. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala yamutulondera. Ono agambye nti ekikolwa eky'okugaba omusaayi kya Bwakatonda kubanga n'ebiwandiiko ebitukuvu kyalambikibwa. N'olwekyo mugende mu maaso n'okutaasa obulamu bw'abantu. Oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallam yabuuzibwa mulimo ky'omulungi omuntu gwe yandikoze n'abeera ng'asiimwa mu maaso ga Allah. N'agamba eyamubuuza nti okuteeka essanyu mu mutima gw'omuntu. Minisita avunaanyizibwa ku by'obulimi n'ebulungi bwansimbi bwa Kabaka Oweekitiibwa Jatimaria Mayanja Nkalubo akubiriza bannayuganda okwenyigira mu kugaba omusaayi kubanga enkola eno ya bulungi bwansi. Tusobola kubeera mu nsi eno ne tujeeyagaliramu nga tuli balwadde oba ng'abantu bafudde. Obubenje bwokka si bwe bwetaaga omusaayi. Endwadde zonna bwe zikoma okunyinyitira omusujja gwokka omwana omuto ogumumalamu omusaayi n'olunaku teruwera. Bene agezezzaako okukikola mu kabanga akatono n'omulimu gwetaaga okweyongeramu. Eyo Ssembabule baatubuuza nti munnoonye ki wano tuzze kugaba mugabe omusaayi gwaki? Tati bw'ofuna akabenji ogendako omusaayi nti bulijjo bagugula wa? Lwaki gavumenti gyegugula si gyebwegugula? Ng'ekyamazima kwe kutegeera kwa manyi yamanyi omusaayi bagula muki? Mugule. Twebaza nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno edduukiridde abantu be. Ssaabasajja Kabaka ayagala abantu be nga balamu era ekikolwa kino eky'okuba kunga okuwaayo omusaayi kubajjukiza buvunaanyizibwa nti omuntu yenna omulamu ateekeddwa okweterekera omusaayi. Omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo era olunaku olw'enkya abavuzi ba takisi mu paaka zonna eziri mu Kampala be bagenda okulemberamu okugaba omusaayi. Zubairi Rwalira, BBS Terefayina, Ageesigika.